Kugambye bingi, beetaaga obuvunaanyizibwa bungi. Olina omulabirira kubanga abasomesa abamu basobola omuleeta ku ssomero namugamba ogenda somesa baana, n'ogenda ogenda okukomekera ng'oyozezza ne uniform zaabwe bwefukidde bwe batyo. Bikapa migoovu. Aha, n'obigwamu, ate olina ebyokukola, olina oteekawo aka mu bitabo byabwe. Eh, eh, gwe ali somesa buno obwana obuyingira obuyingizi? Aha, abo obuyi. Ndi bottle girl. Byebiki? Tomanyi bottle girl? Like customer ajja tumya zino eccupa ennene, ezo bottle ennene, mulina ozitulira waggulu mugimutwalire. Eh, mwe mutambula nga we muti mugenda muyimba, we muzina obutala we Ani bwaka? Azina? Tetuyimba. Obwo obuyimba nze ndaba mugenda mwenyenya we muti. Aha, twenyenyamu nga Kwe music kuzina. aba playing, aba playinga. Babayita ba bottle girl? Ba bottle girl. Gwe bwe batala oli bwatagula bottle, gwe tova mu gallery? Oba tebazze tunda bbiya. Kati olina making sure nti abantu bagula bottle. Wabeerawo ba waitress ne ba bottle girl, ate siina making sure nti abantu bagula bottle, nedda. Order eba ezze, bottle gye bagize gye babawa ne mutwalayo. Waitress aleeta order naga waitress nti waliwo aleeta wali order. ayagala. Kati gwe mulimu gwamu? Mm. Era tukolera ku Nomad. Okay, tuli ku The Truth Media. Just go subscribe, like, follow. Ndi ne Rema. Rema, oli oti? Nje ndi oli oti. Epozi erinnya era lyokozesa ne mu industry? Rema eddala gwani? Nina amannya abiri. 20. Ashaba. Ashaba. Nante. Ate erya Nante walijanga gwashaba? Anti twalina gye tugenda ozina amaganda nga beetagako erinnya ly'ekiganda. Wali etuuma bwetuuma? Jjajja wange. Wamukubira essimu? Nagendayo mu kyalo. N'omugamba nti nina gye tugenda okuyimba? By then nali mu P3, nagendayo mu kyalo ne bazadde bange. Ne bagamba kakuwa erya Nante? Mm. Lwaki bakutuuma nte? Kubanga neddira nte, ekika kyaffe baali beddira nte. Ashaba? Eh. Ashaba baki? Banyankole. Kati erya Nante ne bakuwa erya Nante? Mm. Eh. Ah! Okutuuma gye mwali mugenda okuzinya nga tebakkirizayo mannya gatali gaba? Bali nnyo strict lwa nsonga twali tufuluma Tanzania. Nga tebagala muntu atalina linnya lya Kiganda? Bali nnyo strict. Kale essomero kwe nali baalimu ebyo, kale nga bagamba abawesterner tebasobola zina maganda. Ate bw'ojja ng'omanyi okugazina Nanti ng'oli nali buzibu ki? ngaagala nnyo, simanyi. Kitegeeza wasoma? Mm. Hey. N'omalira ng'olifuse vixen. Vixen bakola course ki? Tebakola course. Like nasoma nensoma ne nursery teaching. Oli musomesa? Mm. Ki ekyakugoba mu busomesa? Nsomesa. Osomesa ddi ng'obeera ku movie videos, biki, kola Sibisa skits? Nti mbeera mu videos lwakuba naye obusomesa nabuwummulamuko, waliwo ensonga ezimu, naye nga nsomesa. Ki ekyakugoba mu busomesa? Bingi, pressure nnyingi, ate nali nsomesa baana bano bawansi bano aba nursery. Abo abaana bamenya. Ekisookera ddala olaba abasomesa abasomesa obwo bwana, abaana ba nursery abo balina n'okuba salary, kale salary nnyingi. Ennene. Yaha, ennene, naye bakomekeza wadde salary ntono, ate abo abaana bagroominga obbajjayo kyetaaga obudde bungi, okoowa, ate okoowa obwongo, okoowa physically ng'omuntu. Kiki basinga otawanyako abaana? Kugambye bingi, beetaaga obuvunaanyizibwa bungi. Olina omulabirira kubanga abasomesa abamu basobola omuleeta ku ssomero namugamba ogenda somesa baana, n'ogenda ogenda okukomekera ng'oyozezza ne uniform zaabwe bwefukidde bwe batyo. Bikapa migoovu. Aha, n'obigwamu, ate olina ebyokukola, olina oteekawo aka mu bitabo byabwe. Eh, eh, gwe ali somesa buno obwana obuyingira obuyingizi? Aha, abo obuyingira. Imagine ng'omwana talina kyamanyi ng'olina omusonsekamu ky'oyagala akwate mu mutwe. Ekyo kiba kizibu. Alina okudda ewaka ng'omuzadde alaba waliwo ekikyuseemu. Aha, ate abaana abamu balina ekyejo nga kiba kizibu, ate abamu tebaagala bagambako lwa nsonga kiva eri baki bazadde baabwe. Tebaagala mugambira ku mwana. Era nga w'ogamba omwana n'omugamba, "Do this," omugambako, "I'm going to tell mummy," bwe batyo. Soko nyumize obuzibu bwe musanga nga genda mu maaso. Nyumize obuzibu obuli awo mu ku nakyaringa obwana obuto babuleese. Waliwo abazadde abamu nga bakuza abaana, sigenda gamba bubi, kubanga buli muzadde alina enkuza gye yakuzaamu ani omwana we. Naye waliwo abazadde bo ng'omwana owuwe tagambwako, nga tagambwako. Omwana n'omugamba akugamba ngenda kukuloopa ewa mummy. Kati n'omuzadde ne bw'ogezaako mugamba, katwala abaana bajja nga balina emize egyabwe, bakuba banne baabwe, n'ogezaako muteekamu empisa aba tayagala. Kati ne bw'ogezaako okugamba omuzadde nti omwana yeeyisa bw'ati, ye aba alaba omwana yeeyisa bulungi kubanga bw'atyo bwe yakola ki, bwe yamukuza. Kati bwe obuzibu obubeerawo. Sometimes cooperation ebula mu basomesa n'abaana n'abazadde. Okay. Kati ng'ovuddeko, kati ba abaana abo babeeramu ggwe nga ggwe, ki ekyakuddusa? Biki ebizibu byewasinga osanga awo? Byali kale bibeera bingi. Sigenda kugamba kati kanjogere on behalf of others, kubanga nyina abakyali bange era abasomesa. Sometimes esobeera salary nga tosobola gikolera, ng'okoowa nnyo, naye nga salary ki, salary ntono, kubanga olaba abo ababa bakama baffe, ye abalowooza ate aba akuyamba, ye abalowooza aba akuyamba okukuwa eyo salary. Kikyo kyabalowooza okuyamba, abalowooza akuyamba okukuwa eyo salary, ate tamanyi nti oba omuyamba, mwenna muba mweyamba, kubanga you're providing, is also providing. Kati eyo issue. Omusomesa aba nursery ne wa primary ali wagwe basinga okuwa sente nyingi? Yandibadde musomesa wa nursery. Naye Naye simanyi kyekiriwo, naye yandibadde musomesa wa nursery kubanga bakoowa nnyo. Sooka olindeko, gwe wasomeseza nga owana kale kamuze. Essomero lye naliko yali kindergarten sector, teyaliko primary section. Eh, naye wetugenda ku zino eziriko primary section kimanyi nazo olabika omanyi baliwo abasinga okufuna esente ennyingi, aba nursery oba aba primary? Like according to schools, aba kindergarten sector be balina okufuna, kubanga oba olaba some international schools, abo baba balina okufuna, bafuna one m point. Kati nga ku Galaxy yabalina okufunira waggulu, naye lwakuba bano abasinga abalala babakozesa ne bawa ssente ntono. Ate n'ekirala, obuzibu obulimu ng'osanze essomero nga lirimu family, nga nannyini ssomero wa family, driver wa family, bwe batyo. Kati bonna bonna baba baduumira, n'obulwako mukama wo gw'oba ogoberera. HM wa family. HM wa family. Director wa family. Wa family. Bursar wa family. Aha. Family naye yagwera mu busomesa. Family nebeera yagwera mu busomesa. Kati eyo issue, obeera obulako w'oduumira. Nabo bali bwe baba balinamu kiri nga bamanyi nti nannyini ssomero muganda waabwe, baba baagala baduumire buli kimu. Ekitegeera baba baagala baduumire buli kimu, kubanga abasinga babosi b'essomero baba balowooza oba abaakuyamba. Naye mukwano, wali tuba tweyamba ffenna, tewabaako gw'oyamba. Biki bye wakola mu nursery n'owulira n'ogaa naye baba bino birina kuba nga byabaana bange, si baana bensomesa? Abaana bapamanga ne twozanga pupu, omwana n'afuka n'oyoza. Okitegeera, kubanga waliwo we lwatuuka, abaana babanga baana bato, kubanga tosobola Era baba bato. Eh, kubanga tosobola somesa abaana nga toyinaamu eri love ya kizadde. Eh, okusomesa nursery otuuka okuba nga first olina love. Olina okubeeramu ne love y'ekizadde, olina abaana obatwala nga ababo, olina okweteeka mu ngatto z'abazadde baabwe n'ogamba kati singa abadde mwana wange mugunjula batya, mubonereza ntya? Naye obeeramu ng'ozze nga hustler. Ozze kukola. Oba tosobola, kubanga oba ojja kukomeka ng'okubye omwana w'abandi n'agwa eri, omwana abandi n'afuna obuzibu, ate ekitali kirungi. Kitali kirungi. Okay. Osomesa wabukola ebbanga bbanga ki? Emyaka 2. Waddukayo mangu. Ngenda kuddayo, kubanga nyina kale papers ezimu ze neetaaga ogenda kusomera erimu. Kati oli mu kusoma? Mm. Naye era waddukayo mangu naawe. Si kuddukayo. Nali kale sigenda kyogera nnyo, naye nali sisobola, kubanga nze neegoba, nali sikyasobola. Ki ekyakuviirako ddala okwegoba ggwe ng'omuntu? Byali bingi. Okuli? Byali bingi. Olaba, kankugambeko ekintu kimu, oba okozesa omuntu ye Tolina mulaga nti omuyamba. Ate abo bakama baffe bo n'okuba ng'olangira omuntu buli kiseera. Essomero lyali lirangira abasomesa. N'ekintu ekirala, omuntu olina omuwa privacy ye ng'omuntu. Bw'oba omuntu azze ku ssomero lyo n'akola bulungi, ng'abaana abasomesa bulungi ne bavaayo bulungi, lwaki oba olingiriza ebirala by'aba akola ebweru? Oh, side business. Nga bino aha, ebya side business, kubanga waliwo ka skit kalako ke nakolako ko ne Sozo. N'agamba by the time wali okolera ne Sozo, wali osomesa? Nali nsomesa. Kati during Saturdays nga nkola ne Sozo. Kati ng'agamba mbu oyambadde kampi nnyo, biki biki. N'oba tomanyi muntu engeri gy'aba atwalamu obuvunaanyizibwa bwe. Ate ekyo kiri kye nagezaako okugamba, bo baba balowooza ssente z'abakuwadde zikola ki? Zimala byonna. Zimala byonna, ate ye ti tezikola ki? Tezimala. Kitegeera, kubanga buli omu alina obuvunaanyizibwa bwe bwalina bwabutwalamu, like ebintu bwalina ebimaliriza. Kati yeyo issue awo. Ah! Myaka 2 n'oddukayo. Naye nja kuddayo nga neetegese nnyo ku luno. Luli wagenda teweetegese? Nagenda, oba nkikunyonyola etya? Kale natandika osome, like natandika osomesa nga siina gundi, nga siina ki, siina mpapula, kubanga anti we nagenda we bati omukyala, we nagenda we bati nasomesako wiiki emu. Waliwo omukyala bamuyita Rema, era naye bamuyita Rema, bamuyita Teacher Rema kuva ku Wonderwell International. Nagendawokko nga nyina bye ŋŋenda ommaliriza, n'aŋŋamba nyambaako ondabireko ko kwabo abaana mu class yange. Yeah, like she found out I managed it well. Aha, nampa omulimu. Kati after a month nentandika okusoma, nga nsoma bwe nkola. Opiikinga okusoma obwa teacher ng'ono amaze kugamba nti Aha, kubanga yagamba it's a talent, yakindabamu. N'ogamba okay. Ya, waliwo okubeera ne experience, kubanga ne class gye nali nsomesa eya baby badduka faster okusinga be nasangawo abaali babasomesa, kubanga baŋŋamba it's in me. Okitegeera, waliwo abalina experience, tewagenda mu ssomero n'ofuna eyo experience. Oh. Aha, kati waliwo ababeera ne talent. Kati gwe kirimu ggwe nti oteekeddwa okuba omusomesa wa nassale, oyoza ebbi w'abaana, omusulo, eminyira. Okwoza nno bbi wa mwana saakirabamu nnyo kyamaanyi, kubanga naye nga ye wamwozanga. Eh, kubanga nange ndi muzadde, nnina omwana. Kyo tekyalimu buzibu? Tekyalimu buzibu. Gwe naye mubba TP, abaana mubatuma TP nyingi, mubatuma ebintu bingi ne Essomero lye nali nsomererako baali tebasaba abaana requirement. Kisinza ssomero kiri oba osomesezzaako. Omwana yali asasula lumu fees. By the way, it's a good school, it was a good school. Omwana yali asasula fees nga kwe kuli requirements, kwe kuli swimming, tapakinga mmere, kubanga balina ensonga lwaki tapakinga mmere, topakinga kyakulya kyonna. Gwe just osasula, ogula uniform ne school fees, omwana ono omuleeta ku ssomero n'ensawo n'asoma. Okay, kati otandika opikinga interest mu kusomesa nga bakuwadde omulimu, n'otandika okusoma. Awo watandikira okusoma. Kati ki ekiku oddukayo mu kusomesa? Wagenda muki? Nengezaako ebintu ebirala ebyo, like okubeera nga vixen. Kati oli mu bwa vixen? Kuba tulina, nina videos zenkulabyemu, nina video shoot zenabaddeko ezitanaba kufuluma zogenda okubeeramu, mwe nakulabye. Nkulabyeko mu zi videos ng'onyeenya. Naye eyo ng'omusomesa ebyo ndowooza ojja bireka after. Obwa vixen obuyingira otya? Tugenda awo, obwa vixen obuyingira? Waliwo omuwala bamuyita Masha, ye Masha UG. Masha, Masha recent yafiira omwana we. Aa, ono Masha eyazina mweno oluyimba lwa Alien Skin Kamasu. Oyo omuwala wakabina akanene ya ya kyali wange. Oh, Masha, mutegedde. Oh, mutegedde, mutegedde. Omuddugavu muwanvu. Eh, ne shoot gye nasookera ddala okukuba terwali luyimba, yali shoot ya Sozo. Eh, watandikira wa Sozo? Natandikira. Kati ye Sozo mu meeting otya? Masha ye yatutwalayo, kubanga yajja n'aŋŋamba nyina wenja, like nyina. Akusanga wa? Yali kyali wange nga twogera naye. Ng'era era olisomesa? Eh, nga nsomesa. Kati before genda mu busomesa wali okola ki? Nali nsoma. Era ng'osoma biki? Like nga nsoma ku ssomero. Lindako, kyogamba the years before genda mu busomesa? Eh, kuba ova mu busomesa n'ogenda mu bwa vixen. Awo nali maama nga nkyalabirira mwana wange. Ekitegeeza before wali mufumbo? Sijja kyogera we batyo, naye nali maama nga ndabirira omwana. Ng'oli wa Abafumbo sana ne musajja. bateekako empeta. Eh, wali wa musajja, wa muvubuka eyakufunisa olubuto. Kati okyabeera naye? Sikyabeera naye. Kiki ekyabaawo? Aa, saagala kyogerako, naye just mpozi nga nkuwako katono. Katini nnyo. Kiri we bati, it was a family issue, family eyaabwe eyaviirako obuzibu in everything. Ndowooza babeera awo nga bo bawulira bamukamwana, like mutabani waabwe bawasizza baba tebabaagala. Oh, nga balasiga osaanidde. Kubanga even they reached at extent of saying ngenda kwavuwaza mutabani waabwe, nga simanyi gye kiva. Oba Kubanga wali extravagant? Nedda mukwano, kati kangambe kimu, I was down to earth. Oyo omukyala ya bwe yasinze okwogera ekyo ekintu, bwe namala ozaala omwana yali wa myezi 3, ne tugendayo ewuwe omulaba. Bwe twagendayo ewuwe omulaba, n'aŋŋamba Wanyazaalawo? Si nnazaala wange, muwala we, oba ye ssenga. Oh. Ssenga w'omulenzi. Era omulenzi yali ayagala nnyo ssenga we. N'aŋŋamba, "Eh, ozzeewo olabika bulungi," kubanga wali we namala nali nkozze. N'aŋŋamba, "Ozzeewo olabika bulungi, ndowooza oli okufa obufi, toyavuwaze mutabani waffe." Yali ayagala osigala wali ng'okoze. Aha, kyekyo. Negamba ndowooza kati olinga kasaanyi. Kati mutabani waabwe bwe yagenda ebweru, ne batandika ebigambo ne bagamba simanga kyaleka twafuuka bamalaaya, mboleka otya omukazi ebweru n'omwesiga, biki biki. Bayogera ebigambo Ne bingi. babaawukanya. Kati ebiseera ebyo maama we we yalwala, ne bamukubira essimu, oba yali takwata, kubanga bambi yali ayagala nnyo maama we. Ne bakuba essimu, we yali takwata, ndowooza baali banoonya, baagala abasindikire ssente zaaki z'eddwaliro. Ne batandika beerere omukazi alabika yagaana like omulenzi olabirira maama we. Mbu kyalabika ne ssente tewali, omukazi yenna ssente aziridde, azikoze ki? Azimazeewo. Azimazeewo, nga nze sirina kye mmanyi. Ate nekisookera ddala nange ng'omuntu nali nkola, ate n'omuvubuka yalina okuweereza obuvunaanyizibwa bw'omwana, naye lwa nsonga oli muki? Mwana we. Oli yali mwana we. Era akyali mwana we. Era akyali mwana we. Ne boogera ebintu bingi, nalaba ebintu ebimu ng'embeera sigenda gisobola, kubanga wabeerawo situation gy'obeeramu ng'olaba egenda kukussa depression, ng'olaba wali baddeko, ng'olaba ogenda kukuliza omwana wo mu famire ng'erimu obukyayi. Eh. N'obiva n'okita. Nenkita nenkyesonyiwa. Mwakyogerako n'omwami? Ndowooza naye yali akyagala, kubanga era ebigambo era baali bamugamba bingi. Eh, gwe wamugamba okitadde, teyanyiga? Saamugamba nti nkitadde, wali obaddeko omuntu neweesonyiwa ekintu, eh? Teyakunoonya? Aha. Bwe batyo. Eyo tuve mu bya famire, era abaana era bajja kwongera ate kukukyawa. Ng'ani ankyawa? Aba famire ye. Mukwano, aba nkyawa gyenna gye muli, oba munkyawa oba temunkyawa, kubanga temunjagalangako, kati sifaayo, ate siri wa kika kyabwe. Naye omwana wa kika kyabwe. Anti n'abeera wa kika kyabwe, oba bamwagala oba tebamwagala, be bamanyi, nze saagala mmanya. Ate kati si gwe vixen, balabika bwe balaba, bwe bakulaba mu zi video nga bagambira ddala, ha, omusajja yali afunye embaki. Kati kangambeko ekintu kimu ky'oba omanya, Nga sibbye, naye nga mbeera nkola okusinga atuula wansi nga takola. Okay. Okay, ogenda otya ewa Masha? Akuno akuleeta, akutwala ewa Sozo. Nga ntwala ewa Sozo, nga tuzannya, nga ye avaayoko kubanga yalina by'alina omumaliriza. Nga tukola ki? Nga tuzannya. Wazannya skit ki ewa Sozo? Nnyingi. Nga skit ki? Waliwo gye nazannya nze yakuba sama mu nnimiro. Oh, ali mu nnimiro n'okuba sama. Eh, ne nkuba essimu. Endala nazannya ne Jose Chakala. Eh, bwe nali nyambadde ebbaluuni bina ne Sozo n'agikubamu. Eh, akayiso ne yabika. Aha, n'agikubamu akayiso n'eyabika. Vidiyo nnyingi gye sisobola kunnyonnyola, zo zaali nnyingi. Ate oyo omuwala yali ayambadde akapale k'omunda. Batya? Waliwo gye baakola, omuwala n'ajja ng'ayambadde akapale k'omunda kokka. Eyo sigijjukira. Agamba bannange nga tufudde ate. Eyo sigijjukira. Nnyingi kubanga twali tuzannya bangi, nze Heavens n'omwana omulala bamuyita Rosette. Heavens mumanyi? Waliwo n'omulala bamuyita Sharon. Mikwano gyange. Okay. Kati ewa Sozo yo mwali musasulwa bulungi? Nedda. Sozo asasula. Kiri bwe bati. Sozo asasula. Anti wuliriza. Njagala ompulirize. Obuzibu tebwali ku Sozo. Wadde onkanze nedda. Anti obuzibu tebwali ku Sozo. Olaba oyo musajja mu ba boss benkoledde ye boss asinga omutima omulungi, ye boss asinga ekisa, ye boss eyeeyisa obulungi. Kubanga n'okukola shoot ze yali agamba temulina kukola shoot ng'abaana abo tebannakola ki? Tebannalya. Nga buli kimu kye musaba mukyetaaga. N'oba olina issue kubanga yasasulirako n'omwana wange eddwaliro. Bankubirako ku shoot ng'omwana oyo mulwadde. Maama n'akwata ssente n'azikola ki n'azisasula. Era mmwebaza ye boss eyali omulungi lwakuba abantu aba like bano abamubeera wansi bo baali babi. Bapikererebe. Okugamba amazima bo baali babi kubanga oyo omulenzi eyali atutwalayo okukola. Ani? Sigala mwogera linnya kubanga nsuubira naye yeemanyi. Ye yanoonya Masha anoonye abawala. Oyo omulenzi amunoonyeza abawala ne location. Si ze ssente ze yali atuwa kubanga twakubako lumu shoot ne tukuba shoot yatunona ssaawa 1 buli omu ewaabwe. Ey'okumakya? Ye ssaawa 1 ey'okumakya ne tubeerayo ssaawa 1 ne tukuba shoot ekiro kubanga waliwo vidiyo ezaafulumawo nga za kiro zokka. Ne tukuba shoot ekiro mpaka ku makya ssaawa zalinga ssaawa nga 3 era eyo ku location twavaayo ssaawa 5 ez'ekiro. Mu butaswala obungi n'akwata emitwalo 808 n'agituwa. Jjukira those are what? Those are 2 days. Omu omuwala ng'alina ogenda ku office okukola bali bamugobye n'omugoba bamuyombesa yakomekera akoze extra hours for that issue. Ne kijja nga kibeerawo ne kijja nga kikola ki? Nga bamuwa ssente ng'abatemako. Aha, ng'atutema. Nga yafuuka mwawule. Aha, ng'afuuka mwawule. Ne kijja nga kibeerawo. Ne tutuuka ekiseera nga twekyaye nga tulina okukola ki? Lwaki temwayogera ne Sozo? Twamugamba. Naye ng'omanyi omuntu aba asobola okufuna abawala abalala. Naye oli yali amunoonyeza ki? Location, ate okufuna location si kintu ki? Si kyangu. Si kintu kyangu. Twamugamba. Naye twamugamba. Naye mwamanya nga ssente ze muteekeddwa okufuna onalo kabatoleko. Baazitugamba Sozo yamala n'azitugamba. Yamala n'azitugamba kubanga ye talina buzibu. N'ate ekyankuba wala lumu oyo omuvubuka ng'ebyo byonna biwedde ategedde tugambye Sozo. N'ankubira essimu n'aŋŋamba Rema jangu tukole. Omuvubuka? Ne mugamba ye. N'aŋŋamba ndi eno Entebbe. Ne mugamba kaale. Ne ntuukawo Entebbe katale nga natuusewo dda kubanga nali nvudde ku mulimu okukola ekiro. Ne nzija straight seebaka. Ne nzija. Nayimirira okuva ssaawa 3. Yali akusasula. Paka ssaawa 10 like ez'emisana. Bakiyita misana olw'eggulo. Olw'eggulo. Oba 3 ez'okumakya? Mukwano nayimirira. Nga omukubira takwata? Ne mmukubira essimu ne mmugamba ssebo ndi wano nkoze ki? Nkulinze. Nkulinze. Nnyimiridde nninga omusiru. N'aŋŋamba oo jangu wano ka restaurant waggulu. Waliwo ka restaurant we twateranga okukola ki? Okulya emmere. N'aŋŋamba jangu wano ka restaurant waggulu. Ne ŋŋendawo ka restaurant. Yaliwo n'omuwala gwe yali naye n'akaana akato. Ne ntuula enjala n'ennuma kubanga be baali balina okukateringa okulya kwaffe. Ne mmugamba ntudde wano enjala ennuma njagala ki? Njagala kyakulya. Yampitako n'akwata n'azzaayo oyo omukazi n'amala n'akomawo. Oyo omuvubuka gw'olaba ataswala. Yali akusasula. N'akwata n'ampa emitwalo 5. N'aŋŋamba teri shoot. Ne ntambula ekkubo nange ne ŋŋenda wa? Ne nkwata ne ŋŋenda ewaka. Era olwo olunaku olwo olwo olunaku olwo lwe lwankubira ddala ewala. Naye olaba okikola omwana w'omuntu naye si buli muntu nti bamukola ekintu. Nze nkubuulira Mukama asasula. Bakayita okalya dda kadda dda. Yali akusasula mulopa? Yali asasula mulo. Twali tulina okwogera amazima kubanga abaana abasinga baali bakooye. Kituufu, naye kati gwe Baali walimu bakooye. omumwa, kati naga akakusasula. Tewaliiwo wa mumwa kubanga si nze nzekka eyacomplaininga, ne ba Heavens bonna bacomplaininga. Kubanga wenkugambira nti bonna bakimanyi, waliwo omwana gwe baddamu ne bakubira Rosette addemu akole, naye nga nankubira naŋŋamba, "Rema, baŋŋambye ddayo okole." Ne mugamba, "Bw'oba owulira oyagala okuddayo okukola, ddayo okole ki." Okole. Naye singa nalina omutima mubi, singa nalina omutima mubi, nalimugambye, "Aa, toddayo, abo tobakolera." Naye nze kankugamba, omanyi lwaki twaguma ne tukolanga? Kubanga twali tukimanyidde ebbanga ddene nti sente si zaalina ottuwa. Oh, ng'omugaga temumwinaako buzibu, nga we mwekyanga gwe mufiirize projects ze. Kubanga twali tukolera lwoyo omusajja Sozo, lwa nsonga yali tatuyisa bubi, tatulaga nko mutima mubi. Ge g'amazima. Ate naffe kye twali tukola twali tukyagala. Naye ate waliwo embeera w'otuuka ng'olaba osika omugwa, ng'olina gyesonyiwa, olaba endaba ye. Okay. Kati ogambe mbuno ng'ovuddeko ba Vixen, ondebera byokola? Okola ba Vixen bokka? Oba Vixen ogenda mu zi videos, oyingirayo otya? Kuba ongambye wali bw'ova mu kusomesa ogenda wa Sozo. Kati olaba Kati ozannyira ewa Sozo ye. Okuzannya Sozo, kubanga abalala abasinga bayali akozesa nabo bali ba Vixen. The moment you like w'oyingira mu kamera, era obeera ofuna obwo obuvumu, oyingira ki mu kamera endala, oba olaba terina kyokola ki. Kubanga nze tekyambeera kizibu lwa nsonga edda we nali nga ku ssomero, we nasomanga, nali nzina. Ebyo talent search, biki biki, nali nzina. Kati era we nabuyingiramu tekyambeera kizibu yadde. Video ki gyewasookamu? Nasooka mu video ya omuyimbi bamuyita Guna. Guna. Munauganda? Mm. Eh. Ono Guna eyali owa Ghost Empire. Hey. Eh. Esma Guna oba Guna biki, oyo Guna mwe nasookera. Erinnya nali ndiwuliddeko, naye ndowooza olima naamala ddulabako. Ali awo bamuyita Guna, ayimba. N'ennyingi nezikenkebuka. Sijja kwogera bwe ntyo kubanga abayimbi bangi. Erinnya yalijjawo erya Guna? Simanyi, alinako oluyimba oba nabulya baliyita Bamweyana, bali balukuba nnyo ku TikTok. Eh, muyimbi wa TikTok? Mm. Oh, okay. Okay, naye videos zo naawe oli wakunyeenya gundi? Si zonna basobola okuyita ng'ozze kwemoola. Vidiyo endala nga ze beetaaga. Kati kankugambe ekintu kimu ye, okunyeenya akabina si kyangu, ate si buli omu nti akayina anyeenya. Kati waliwo we bajja ne babagamba beetaaga vidiyo, naye ng'omuwala amanyi onyeenya ki, amanyi onyeenya akabina. Webagamba? Yeah, obvious. Nga ekyo kikututte, kyekikuweeseza vidiyo kyekyo? Oye. Oli ng'akuba ng'agamba te? Bagamba beetaaga vixen ng'omanyi ozinamu n'okunyeenya akabina. Okitegeera? Era obviously gwabawadde eyo gig aba amanyi banne. Kati mwanatera gwanatera okubakuŋŋaanya? Omuwala bamuyita Sharon Vibe. Sharon Vibes? Mama Vibe. Mama Vibe. Eh, mundabika mumanyi. Ono ayazina mu luyimba lwa Kapeke Polokoto. Eh. Eh, mumanyi. Omulala oyo Heavens naye. Yatera obakuŋŋaanya? Naye. Ate ebyo byasinga okwagala ebyonoonese. Tava mu bwa vixen, kyokka yaŋŋamba abufuniddemu ebizibu bingi. Bizibu wandabyeko ebizibu bwa vixen? Bingi, babifuna bingi, naye olaba ng'omwana ow'obuwala olina okwebereramu, olina okukozesa amagezi go, si mubiri ye. N'ogenda bugenzi, olina okukozesa amagezi. So si mubiri? Abamu bakozesa mubiri. Bagenda nga biwuduwudu, kale abamu. Kiki kyoyita okukozesa omubiri? Akiriwe bati, badirekita abamu bakwana abaana, ekitegeera, bakwana abaana. Temuwayiriza badirekita. Mukwano, badirekita abamu bakwana abaana ne babakola ki, ne babakola ki, sigala kugamba nti ne babakozesa, kubanga gwe kennyini baba tebakukozesezza, oba ogenzeeyo oyagala lindako. Oba ogenzeeyo oyagala, si ekyo? Ah, mugenda mu vidiyo nga bakuyisa ku shoot, ogenze oyagala, naye nga oba tomanyi nti mulimu ebyokukozesa. Ani? Omuwala. Kati kankugambeko, ng'omwana ow'obuwala olina okumanya ensi eno tekirimu, temulimu basajja. Abasajja mukola kimukwana. Era of course oba oli mulungi, sigenda gamba oba oli mulungi, eh, era oba okimanyi nti nno vidiyo z'oba ogenzemu oba olina okukwanibwa, kubanga oba tokoze na bakazi banno. Anti Okitegeera? Waliwo okukwana n'ogaana, naye ne Kanti we bakwana gaana, kubanga obeera tolina kukwata business gi involvinga naki na relationship. Kasita okwata business nogi involvinga mu relationship ne bakulya, era ebyo bigenda beeramu. Abamu ba director abatajja kukuzza na kukukozesa. Olimba. Abatajja kuzza na kukukozesa, kubanga balala abamu tulina kino, oli wakulya, oyinza olowooza oyinza oteekawo feeling, okitegeera? Aye jjukira abasinga baba bafumbo. Aba directors? Aha. Ojja kwata oteekawo feeling ng'oli mufumbo, ng'oli yejjasa ali ayagala bwagazi kukulyako kukulekawo. Okitegeera? Gweokwate oteekemu feeling, era ebyokukola biba bikulemye. Kati then obwo tebusoboze okuba namwe muba mukkiriza abamu? No, ate waliwo abamu, waliwo omuwala ffe yatugambako kwe yagendako eyo shoot ejjinja. Bwe yagenda ne batuuka ne bamugamba, director n'amusaba, director amusaba n'amugamba saagala. Jjukira baali wala eyo. Omwana ne bamuggyako essimu n'amukwata n'amukozesa. Kati era nga of which talina wagenda tandikira tugamba, kubanga teyalina bujulizi. Ate abamu baswala ovaayo lwa nsonga the moment w'okyogera bw'oti omuntu n'omuwaayo gundi, eba efudde career yo, eba efudde. Okitegeera? Ate oli waddembe ovaayo n'akwegaana, kubanga era oba tolina bujulizi. N'agamba oyo omuwala alimba, agenda awayiriza ba director bonna bwe batyo. Okitegeera? Oli Ng'ani ayogera ebyo, director oba ba vixen bannammwe? Nga ne ba vixen bannaffe, era oli asobola naye ovaayo. Mufo ky'okuwolereza ate n'agira. Mukwano, asobolera ddala. Kati nga bwe bagamba mu bizinesi zonna teziba nnyangu, era nakyo kyennyini nabyo tebiba byangu. Era n'oli asobola ovaayo n'akugamba olimba, kubanga ayinza okugamba olimba nga tomanyi nti mujjawo in disguise. Hey! Nga naye director yamukozesa. Aha. Ate nno muddawo omwana n'otandika okukaaba, oba okaabira ki? Bano naddala abo, kubanga abasinga babagamba, baba briefinga ba vixen banne baabwe, n'amugamba bw'oba ogenze kukola, genda, genda okole ki ekiba kikututte. Genda okole, tokwata like business ogigattemu ebyo, kubanga the moment w'okikola ogenda kweyonoonera future. Gega amazima. Nze nkubuulira. Mwina zi WhatsApp group mwe mubeera ne mwebuulirira? Beebuulirira abaana. Ne bonna babitwala? Anti ekyo kye nagambye, buli omu amagezi ayina gage. Mulimu abalina amatono. Era nja kyogere bati mulimu abalina amatono, kubanga oli ejja kimugamba lowooze nti temumwagaliza. Oli ejja kimugamba, tugeze oba omuyimbi amukwanye oba director amukwanye, alowooze mutokola ki? Temwagaliza. Tomwagaliza. Kati era oba olina omuleka n'amagezi ge amatono. Okay. N'amagezi ge amatono. Akugaba amagezi matono, oba munna akugambye nakugamba kino bwe kiti tekikola, tekikuyisaawo. Gwe n'osigala mu maaso ng'okikola, n'oggyayo ebizibu by'otamanyi, ate ffe lwaki oba otukaabira? Akugaba amagezi matono. Ng'olina obuzibu wali ofuniddeko mu bwa vixen n'ogamba naye nedda, ekyali kikutuuseeko mu bwa vixen? Mpoziko kye naagamba, bino ebijja nga munaakola nnyo shoot ne mukoowa mpaka ku makya, empewo n'ebafuuwa. Ebyo kye naagamba mpoziko emabegako awo. Okusasula bo basasula bulungi? Ha, waliwo director gwe nakolako lumu vidiyo, nenkola kuva ku makya mpaka kiro. Tuuka omubanja ssente zange, mwate ngenda zikuwa ku ssimu, mbwate apalapalanya. Namugamba olaba, nemugamba mbadde sikolako naawe, naye katomumanyi, nekugamba ezange ojja zimpa, kubanga twali tuli awo Salaama. Nemugamba olaba ka poliisi kali kali kumpi, wenja okukutwala, ate nga okukukwata ematayi nga kukutte, nga alowooza nsaaga. Oli mukambwe bw'otyo? Mukwano, mba nkoze. Lwaki muba muzannyira mu maanyi g'abaana? Okitegeera? Lwaki muba muzannyira maanyi g'abaana? Bwe balina omuze ne bakozesa abaana ne bakomekera nga adde sente entono oba sente zadde balina okukolera. Okitegeera? Muve no nga temunegotiatinze nti sente bweziti. You negotiate n'omuntu asobola okutuukayo neyefuula. Ate sigenda kugamba nti ba director bonna bwe batyo, nedda, si bonna. Era nga wonalaba abantu mubeeramu ababi n'abalungi. Kati eyo issue bwetyo bwebeera. Atuuka mu negotiatinze sente nda, atuuka akuwa ndala. Era we natukoyo ne mugamba nze njagala ezange. Omuyimbi ye yamutaasa n'ampa ssente zange. Hey! Yali wali alemeziku? Hey, yali alemye zimpa. Naye ng'azirina? Eyali awedde. Totiisatiisa nnyo. Nze kankugambe Rema, ah, sikutiisa, nze siri mwangu, n'abaali basoma nange bamanyi siri mwangu. The moment you mess with me, I mess with you too. Mbu yali awedde. Yali awedde. Eh, nali mukoledde awo olutalo. Gomayo okukola okuva ku makya, ate okolera eyo mu kirombe, wabeera omusana mungi bwe guti, ne noise abeera mungi. Lwaki tomutabukira? Wali okozeeko vidiyo n'ogamba naye, ah, vidiyo ngikoze naye si gye nali siteekeddwa gibaamu, ng'owulira omuyimbi tolina vibe ye? Vidiyo nnyingi, vidiyo nga 3. Naye engeri gy'oba onoonya ssente oba tolina choice. Olina okuguma. N'ogamba Oba olina okuguma. Kuba twakolako vidiyo eri awo oluyimba terutegeerekeka, luli slow. Wali obaddeko n'okola oluyimba nga luli slow ate nga beetaagamu amaanyi mangi ag'okuzina. Kati awo obuzibu bwe buba bujjira. Olabirira n'abalugendo dulaba nedda. Aha. Naye olw'okuba muba munoonya ssente, oguma n'olukola. Kubanga ffenna goal ebeera ya kunoonya ssente. Bano bwe baba babayita okubeera mu luyimba tebababulira bayimbi mugenda kukolera na luyimba lwe mugenda kubeeramu? Ah, ezimu tugwamu ngwe. Mutya? Mugwamu ngwe. Otuuka butuusi ng'oluyimba tolumanyi. Ezimu mugwamu ngwe. Mpoziko zino zaabeetegese. Kuba nze nakwatako behind the scenes recently wano. Ngenda mbuuza omwana owaayo ogenda kubeera mu luyimba nti oluyimba baluyita batya? Wabula sirumanyi. Ne mugaawo ojja otya ku shoot nga tomanyi na luyimba lwo? Owedde owedde oli wa tomanyi na luyimba, title ya luyimba gy'ogenda kuba ogenda Ekyo kye bayita ekitone nti ogwamu bugwe nga bw'onaagwa mu bwokya. Kati buli kimu olina gwamu kigwe. Kyova olaba olumu bababba. Olina obeera hustler. Ekyo kye bayita hustler. Ekitegeera bwe bakubuuza omanyi okukola kino nti ye. Vidiyo weeringa ogenda kasita oba nti onoonya ssente. Kiki ekyasinze okukuyisa ku video shoot oba okubeera mu video? Kiki kyasinze okukuyisa? Kuzina, kunyeenya kabina, kwemoola? Nze simanyi kubanga zonna ŋŋenda. Basinga kuyita ku gundi gukola ki? Nze singa okukuba za kunyeenya. Nze singa okukuba za kunyeenya. Bobina? Tegeeza gwa kabina kakukolera ssente. Sijja kugambawo entyo naye simanyi, kirabika kyekyo. Aa, nedda, kuba zosinga okuba ze basinga. Singa akabina kadde kankolera ssente, singa buli muwala alina akabina bamutwala. Naye era oluusi baba bagamba twagala abalina akabina nga balabika bulungi. Okitegeera? Ate era bongerako ate nga balungi. Kati si buli omu nti alina akabina bamutwala. So kati gwe bibiri bye bikutwaza? Nze simanyi, sijja kwogera bwe batyo. Rema, wakabeera mu vidiyo ki naki? Nnyingi. No, tuweeyoko ezimu omuntu mwasobola okugenda n'agamba, oh, omuwala vidiyo yiiyo. Nga nawe ezakukolera n'ogamba kino za. Naliko ya Alien Skin. Eno gye babayira amazzi. Ontega kamaso. Eh. Gye babayira amazzi. Mwalimu Nerisha. Melissa. Mwalimu no, mwalimu gwe, mwalimu Fifi. Mwalimu Masha. Mwalimu Masha. Waliwo n'abazinyi bano abatera okukolera Raj Kabejja. Eh, Raj Kabejja, yes, aba O6 dancers. Eh, mwalimu abantu be nali mmanyi nga mbalaba. Naye mwalimu ne Shamniha, oba ye Shamniha. Abaana baali bangi. Shamniha. Eh, waliwo Vixen bamuyita Shamniha. Ali awo akuba ne makeup. Eh, okay. Okay. Eyo ntegako amaaso walimu, then twagala ezisinza okukolera. Mpozi kwaliwo ne gye twaliko, ono director amuyita Popa, gye yakwata bagiyita is it wuuba ekyensuti, nyeenya ekyensuti, sijjukira na title, naye yali we batyo entwingiri, actually entwingiri si kyensuti. Ekyakutwaza ki? Twali tugenze kunyeenya kubanga bagamba baali baagala abawala nga balina body, balinako n'akabina. Era twakola n'oyo ani, Heavens. Waliwo n'omuwala omulala gwe twakola naye. Title bagiyita batya? Cream. Bagiyita ntwingiri. Mwali mugenze kukola ki? Kuwuba ntwingiri. Mwekoze bintu mu ggwanga Uganda. Vidiyo endala nyingi, naye kale ezisinga kale sigoberera title za luyimba. Just oba ekiba kikututeyo oba ogenze kukola. Kukimala kutambula kugenda. Kukimala kutambula kugenda, kubanga nze kiba kyantuteyo kukola mmale nzire ewaka. Okay. Birungi ki by'ofunye mu bwa vixen ng'ogamba nti yes? Sente. Sente ozifunye? Sente. Nze kiba kintuteyo ziba sente, si ekyo? Bw'obeera ewaka n'otakola oba ofuna sente? Oba ojja siiba enjalo ya US? Oba tojja sobola kwesasulira ebyo, renti, biki biki. Gwe weesasulira rent? Nze neesasulira rent. Omusajja takyakuyambako? Oba yakoma kunnyamba ddi? Nze neesasulira rent. N'omwana gwe omulabirira? Ebimu. Ebyo saagala kugendayo kale. Okay. Anyway, abantu bagamba mwe ababeera mu vizi videos ate mentality eyo ekyalemedde mu bantu. Muba mwayonooneka, muba bamalaaya. Njagala nkugambeko ekintu kimu kino, never judge a book according to its cover. Kiringa w'onaasanga omuntu mu kkubo n'ogamba oyo bannange malaaya. Ate n'ekyo obukookolo bugeyaŋŋana, gwe atali malaaya omulabye otya nti malaaya? Omulabye otya nti malaaya? Ekitegeeza naawe olina beera malaaya okulaba malaaya munno. Okitegeera? Ate omusajja w'agamba nti muli bamalaaya. Anti naye era abeera malaaya. Aba abagula. Aba abagula. Yali akulabye ddi ng'oli malaaya nga tagendayo gye babagulira? Kati kyekyo. Never judge a book according to its cover. Obadde okimanyi nti omusajja asobola okuggya omukazi mu bbaala n'afumba okusinga gw'aggye mu church? Sometimes guba mutima gwa muntu, mpisa na upstairs. Si buli nti gwe bakuliza mu church nti aba ategeera. Abo abaana abamu olaba bagenda okukola mu bwa vixen, abo abakola egyo emirimu gy'enjawulo. Kati kankugambe kale ne bamalaaya. Si buli muntu oba yali ayagala obeeramu eyo embeera. Abamu sometimes situation y'ebasindikayo. N'alaba nga gwe mulimu gwa like gw'alina okukola. Naye buli omu ate yandyetaaze okukola omulimu ogugwe oba n'afuna bizinensi eyiye n'asobola okukola. Naye sometimes ebeera situation eba ebasindiseeyo. Okitegeera? Situation eba ebasindiseeyo. Kati abagamba nti malaaya, malaaya tomugula ssente. Abamu bano ababeera mu bufumbo bw'otamuwa ky'ayagala anyiiga, si ekyo? Tugeze ng'alina ssente z'akusabye n'otazimuwa anyiiga, si ekyo? N'omala ozimuwa asobola like Mu ssanyu eringi. Mu ssanyu eringi ne mwegatta, si ekyo? Ogwo tekuba kugula? Hey! Nakwo kuba kugula? Kuba kugula, bonna bamalaaya. Bonna bamalaaya. Nze nkubuulira. Ate addawo oli n'agamba ate kibeera nnyo mu bakazi n'ovuma mukazi munno nti malaaya. Kuba naawe oba tomanyi nsi eno gy'eba egenda kukutwala. Eno ensi eno ekyuka. Ojja kuvuma mukazi munno malaaya ng'olaba oli mu bufumbo, naye eno ensi eno ekyuka kubanga abasajja beefuula enkya n'eggulo. Naawe era ojja kukomekkerera ate ng'oli malaaya bubi okusinga ye ng'oyimirira ku kkubo. Ng'oyita kasitoma. Oyo aba malaaya grade ki? Ng'abo ababayita ku kkubo ababa bayimiriddeko. Eyo simanyi, naye ojja yita kasitoma. Nze eno ensi eno eri bw'eti. Yeetooloola. Nze nkubuulira, osoosekerera omuntu, ekera n'ofuna ekizibu oba n'otula ekizibu ky'alimu. Yeeyo ensi eno. Obakudaalidde. Oli munyiivu. Si bakudaalira, nze mbagamba amazima. Nze nkubuulira, nze mbagamba amazima. Buli omu omulimu gw'akola aba ayina embeera eyamuteekayo okukola ki? Okukola. Kubanga kati waliwo vidiyo gy'asobola okuyitamu omuwala n'amugamba jangu okolere 700,000 oba 800 nga mulimu bangi, oli n'agamba tasobola gikola. Naye woba olina amagezi, tuulaawo olowooze ogambe nti oŋŋaanyi ozikola ntudde waka, ziyingidde. No, nekino lowoozaamu ogambe, olaba nabasajja basitula emigugu mu tawuni. Eh, kwaliwa paaka. Okimanyi asobola okuba ng'agenze kubeera nusu kasanvu. Yeah, true. Nga kwekuli transport, kwekuli ez'amazzi. Tubale 500. Oba 500. Kwekuli ekyokulya. Kwekuli amazzi. Okimanyi nti asobola okuba oba olunaku n'asavinga 3000 oba 3000 oba 2000, naye ng'aba amenyese. Negwe gwe bayise mu vidiyo ng'ogenda tuula weemoole, eh? Oba oli aba amenyese okukola ki? Okusinga. Okusinga. Kati okutuula nga tukola ezo ssente, oba olina amagezi ogenda n'okola ki? N'ozikola, kubanga ewaka obadde tolina gy'ogenda zijja. Ate olaba ne bano abasajja tebaagala basabiriza. Nze nkugamba tebaagala basabiriza. W'osabiriza ennyo eyo ebeera abamu ate abalala bagikozesa nga bizinensi okw'okusabiriza. Okusabiriza. Bagikozesa nga bizinensi okusinga okugenda okukola ki? Okusinga okugenda okukola, kubanga teri ssente enyuma nga ssente gy'okedde ku makya ne weekolera. Aha. Ate kiba kikuyamba obeera independent. Kubanga abasajja mumanyiira. Oli asobola okukumanyiira lwa ssente ze z'akuwadde. Nze nkubuulira. Ogenda kuvvoola basajja. Ah, nga todeetinzeeko munyankole. Abasajja mumanyiira. Nze nkuwa abasajja banyankole. Akuwa ensi yonna erina omumanya nti akuwadde. Ensi yonna erina omumanya nti akuwadde. Nze nkubuulira. Akikola atya? Eh, nze nkubuulira. Mu mikwano gyangu nnyo, you do one mistake n'abagamba, "I've been giving you everything." Okitegeera? Omulala Omuganda ye ayina entondo. Ndi Muganda, tokikola. Muyina entondo, nze nkubuulira. Mmwe babagattira enva n'emmere n'onyiiga n'otambula bwereere. Mwagala ebitiibwa. Bamugattira bugattiza emmere. N'atambula n'anyiiga n'agenda. Nti okikola otya? Naye nze oludda ŋŋamba kirabika ziba mpisa za muntu. Kubanga era gye wali abasajja abalungi nga Baganda. Olwo agenda okukasalamu akansindikire yennyini nnyini agambe olaba kye nagamba abasajja Abaganda. Abasajja Abaganda omugattira emmere n'enva n'atambula bwereere. Nakulungujja n'agenda. Ezo ziba ntondo. Mwagala muyina entondo, mwagala ebitiibwa. Abo bonna obafunyeeko? Naye ndeetinzeeko Omuganda, Omunyankole, Omunyarwanda. Ate Omunyarwanda bo bakola ki? Ne sideetinganga Abanyarwanda, by the way balina emitima emirungi. Ate bagabi, tosobola kufa njala. Okulya ko baakutegeera. Okulya emmere. Naye Abakiga simudeetingangako ate saagala. Lwaki toyagala? Okusinga abasinga be ndabye. Oba Mukama anansonyiwa, singa oba babaleegulira waggulu. Okitegeera kye ntegeeza? Wali olabyeko Omukiga ng'ali ku ssimu? Alo, eh? Obeera wano omuwulira eri. Kati ŋŋamba akaloboozi akoogera babaleegulira waggulu. Kati n'ogamba oyo wemutwali wembeerera mu maka g'empedde, ekyo kale kikuggyako. Ayinza iwe nakuleekaanira. Ate baŋŋamba baba balina amaanyi, olabira ku mikwano egimu gye nnyina emikiga, ebintu byabwe bya force, naye baba n'emitima emirungi. Baba n'emitima emirungi n'ebintu byabwe bya force, ayinza okubba ekigo n'ogweri. Abakiga? N'omunyiiza. Omukiga nno si mmere nze ndeka. Omukiga tazannya, omukola ekintu. Be bano atakulekera tomukola ki? Tomulekera. Tomulekera. Okay. Ah, ekizisezza tribe z'odeetinzeeko by'ozoogerera simanyi oba banaakuddira bo nga batu ekisookera ddala oyagala kuddayo mu busomesa. Zino vidiyo z'okola tezikuaffectinga wano nga baku mu kufuna omulimu okubeera mu Kati kangambe si buli omu, si bano. Anti essomero erimu liyinza okugamba, naye olina vidiyo biki bino bwe biti." Si buli omu nti oba nkyogere batya, si buli omu nti afokasinga nnyo ku entertainment. Mu bulamu si buli omu nti afokasinga nnyo ku entertainment. Era oba bagamba kiba better n'odatinga omuntu nga she knows about life. Yange amanyi about life, okitegeera? Ekyo ngamba kibeera better. Si buli omu, era nakyo ekiba kiganye, I can do other things. Nsobola okukola ebirala kubanga yeyo ensi eno, we have to hustle tufune ssente. Gundi era ogenda kuddamu osomese nursery ku bizibu byewalabayo, si bizibu, ku mbeera gye walaba? Ogenda kuddamu osomese era nursery oba oli mu ku upgrading? I want to upgrade. I want to upgrade, naye naye ekya nursery bwe kiba kyekizze, I can go for it, kubanga era wabeerayo amasomero nga you're not the one who is supposed to wash. Gyegali. Yeah, gyegali ennaku zino nga balina be baleeta, be balina be balina obikola, nga gweyo issues to teach. Kulaba nti abaana bano ba Aha, kyekyo, gyegali. Okay. Ku Nomad okolayo ki? Waliwo yaŋŋambye naawe n'atadde ekifaananyi kyo, oli naŋŋamba oyo omuwala abeera ku Nomad. Ndi bottle girl. Byebiki? Tomanyi bottle girl? Like customer ajja tumya zino eccupa ennene, ezo bottle ennene, mulina ozitulira waggulu mugimutwalire. Eh, mwe mutambula nga we muti mugenda muyimba, we muzina obutala we Ani bwaka? Azina? Tetuyimba. Obwo obuyimba nze ndaba mugenda mwenyenya we muti. Aha, twenyenyamu nga Kwe music kuzina. aba playing, aba playinga. Babayita ba bottle girl? Ba bottle girl. Gwe bwe batale oli bwatagula bottle, gwe tova mu gallery? Oba tebazze tunda bbiya. Kati olina omakinga sure nti abantu bagula bottle. Wabeerawo ba waitress ne ba bottle girl, ate siina makinga sure nti abantu bagula bottle, nedda. Order eba ezze, bottle gye bagize gye babawa ne mutwalayo. Waitress aleeta order naga nti waliwo wali ayagala. Kati gwe gwe mulimu gwammwe? Era tukolera ku Nomad eri awo ebbunga ku Shell, opposite Oli Shell. ati yaŋŋambye nangamba oyo omuwala namulaba ku Nomad. Tukolera awo ku Nomad. It's a good bar, by the way. Kati bottle girl gwe osasulwa kyanjawulo ku waitress? Nze nsasulwa daily, ye kyaleka waitress asasula monthly, naye nze bampa buli wenzize. Kati singa tewabaawo agula bottle? Tewabaawo agula bottle, naye kisinzira n'ebbala gy'oba okoleddemu, kubanga sikirabankawo, tekituukangawo, kubanga aba bbiya, oli agula bbiya asobola okuba nga tazzeeko olwo olunaku, naye aba bottle bo babaawo. Bo babaawo nga bayitirivu. Hey! Kati gwe oli bottle girl, ne muteekako buno obusparkinga ne mugenda nga munyeenya amabina muti? Tetunyeenya mabina, tutambula, we model ne mutu with a smile. Negwe emirimu nga gitabuse Uganda. Ate nogwo mbadde sigumanyi. Waliwo ne bebasitula waggulu, era bebo bennyini ba bottle girl bebasitula waggulu. Baali bakusituddeko? Oba oli aguze Notambulira ku kibegabega ky'omuntu? Ng'oli aguze bottle ya 3 miliyoni n'ekitundu nga Azu, Don Julio, bwe batyo. Kati kigattako ki? Batya? Mu ekyo kyemukola, olina kusitula waggulu ne mugitwala nga mugiwanise, kigattako ki? Eyo bottle eba ya bbeeyi, mukwano. We mugitwala we muti aha. Ya, kati kankugambe. Ki ekyenjawulo? Wabeerawo difference, eh? Bottles zino eza bbeeyi y'ewansi mba ngitambuliddeko, kitegeera? Eno ey'ebbeeyi baba bansitudde, kiba kireeta abantu, kale kipicking attention y'abantu, bakasitoma. Era of course banaakusitula bajja kugamba, "Ani gwe basitudde? Baguze eki?" Ekitegeera? Nabo n'omulala agambe naye kangitumye. Aha, bwe batyo. Eh, kati nkitegedde. Obubaka bwowa eri ba vixen banno, naye balabika baba just babakolera katale, basitula bawugwira bwetyo, mugagga agamba akawala ako akaleese bottle. Ah, ah. Mukwano, nedda. Bwe tebabakwana? Batukwana, naye era guli guba oba wagenze kukola, kyogamba buli akwana ogenda oduma ogendayo. Ate omusajja aguze bottle ya 3 miliyoni akwana? Nekitegeeza ki? Gwe bagambye buli agula omwenge za miliyoni 3 3. Kati kankugambeko ekintu kimu, ye abasajja abagula omwenge tebagaba ssente. Asobola okugula omwenge omuyitirivu naggulira n'otamira n'ogwende, tebagaba ssente. Ebyaddala? Obubaka bwolina eri ba vixen bano, bangambe mwakoze ekibiina, mugenda Ggulu. Ewa? Ewasale. Ba vixen. Eh, twakoze ekibiina. Mugenda wasale kulya ssente? Katusuubire nti tunaazifuna. Ani yabakuŋŋaanyiza? Divine. No, ŋŋamba Divine, ani yayise mu Divine obakuŋŋaanya? Simanyi nnyo ku ekyo, naye nze kyemanyi Divine, kubanga Divine owa makeup yasinga otugamba buli kimu. Mpoziko neyamuyambako ko. Ani? Ono omwami ali wano, atudde wano. Omuyamba kukola ki? Ndeka ndeka, njogera ku peesi yange. Oyagala kunkuba musumaali? Teyayagala kukuba musumaali. Kale. Nze namuyambako gye simu advise. Aha, like omuwa nze advice. Nze yaŋŋamba ekintu kye bagenzeemu, nze ne muyambako mu advise engeri gy'anaakitambuza, kuba erinnya lye yayogera nga nze mu industry ndimanyi si lyangu. Yaŋŋamba erinnya naye saagala kubyogera, naye nze njagala namuyambako mu advising engeri gy'abatambuzaamu buli kimu. Kansubire banaamukkiriza obitambuza nga bwe namu advise, kuba nze bwe yaŋŋamba yalinga ansaba aŋŋamba omuwa advice. Omuwa amagezi. Actually naye waliwo nemugamba nti kino kikolebwa ekiti bwekiti ne bwekiti, naye nze mu kifaananyi kyammwe siriimu ekya vixen. Anti era toli. Siri era siri vixen, ne gye ba meetingira siriyo, kuba nze nali mugambye n'omugamba olunaku lwe baddamu okumiitinga nze ampite ndeete kamera yange. Omukoleko interview. N'aba bayise mbakoleko interview, boogere ekituufu ki kye baagala okubayamba. Ba vixen. Baleme baliiramu ssente. Nokyaleka bambi abasinga ng'ovudde ku bwa vixen baagala funa oba tugambe a side job, a side job. Anti ezo ssente business. Ze zirina obayamba okufuna side job. Katusuubire nti Naye banaazifuna. zinajja. Anti katusuubire nti banaazifuna, kubanga abazaagala mu Uganda bangi. Okitegedde. Ate abazaagala, ekisinga onnyiiza mu bulamu nti balina ze balina. Already. Balina ze balina already. Naye era baba bakyakola ki? Oba gwe Bakyayagala. mululu baba bakyayagala. Balina omululu. Kyova tukyali mabega nnyo. Okitegedde. Kale Rema, webale. Kale. Naye katubasabire oba vixen gye baba batutte mufune ssente, kuba nze buli omu golo ssente ate nakuba bulungi. Anti n'abigobako wabiteekamu amaanyi. Ajja biteekamu amaanyi era bumalirize nga babakozeseza bukozesa, ate gwe bagambye kuba nze ndaba mubeera mu zi vidiyo z'abantu, naye abayimbi bwe batuuka okwefaako beefaako beka, ate nga namwe muli part of them, kubanga Kyekyo kye nagambye obwa vixen butunda Anti ekyo kye video. nagambye oludda, guba mutima gwa muntu. Kiva ku muntu, tugeze oba nga tali stingy, nga talina mutima gulumirirwa, gyali omuyimbi nga talina ssente naye ng'afa ku baana abali ku shoot. Guba mutima gwa muntu. Shoot gye nakolako netampa nnyo buzibu ey'ono omusajja, ey'ono Viper Ranking. Viper. Everything is catered. Oh, Ne Viper. bw'osaba ki, Viper Ranking. Shoot ye ennungi nnyo. Oh, ama nti omwana akulidde mu ghetto oyo gundi eyo. Shoot ye ennungi nnyo, bafa ku bantu. N'owosaba ki Omwana bakikuwa. Akulidde Kireka ng'alaba hustle. Aha, kati Viper Ranking. Posiko n'endala eya Guna. Guna bamwesibyeko naye Anti oyo Guna gwe Sinnamutegeera. Munoonyerezeeko. Ngenda munoonyereza. Naye bambi shoot ye teyali mbi. Shoot nnyingi ze tukubye. N'eno gye naliko awo e Makindye ewansanga. Tezinnafuluma ezo, tuzireke. Eyo nayo. Ezo ennyimba zigenda fuluma. Anti nze sizimanyi na linnya. Anyway, so era nti wali tosobola zimanyi, manyi lwa nsonga. Bakigezaako nnyo lwa nsonga nti tezinnafuluma. Tezinnafuluma kati Fuluma. nayo. Naye mpozi nti kyosobola ogamba nti nno Eya director. Direct yali Ziga. Director Yali Ziga. Ziga, then company bagiyita Kapakati mwali. Aha, Kapakati mwali. Company ya Kapakati. Eyo nayo teyali mbi. Kuba nalaba mbu baleeta emmere, mwenna baabaleetera. Ffenna ffenna twali. Yeah, kituufu. Anyway, kale ojja kuba oyongera otunyumiza mu byaba vixen. Kale. Naye soma omale oddeyo mu busomesa, bino obire nga side business ng'eri osomesa. Anti kye nali njagala, kubanga kye nali nkola before, naye ate bw'obeera mu mulimu n'olaba nga gukunyigiriza nnyo, osooka n'okiwummulamukko onoonye engeri gy'okivuunukamu. Nanti kyeŋŋamba, oba waddayo okusoma okimalirize, soma, kyekisinga obukulu, soma. Kale. Wano na vixen bugwako. Anti Osobola okukola mu bugwako. videos nga 50 oli Otuuka nagamba, "Ah, abadde nnyo mu videos." Mukwano, 50 nnyingi. Babasuula ku mmeka? Oyinza n'okukola 10 nonstop ne bagamba oyo abadde akola nnyo, asooka awummulemu. Kati awe ngambira nti nno kisome okimale, amasomero ag'okusomesa mu wegali. Era kyova olaba bwe baba bampise ku shoot nsobola okukola, then ekiro ne ngenda ne nkola ku Nomad. Oh, yeah. Nokola obwa bottle girl. Obwa bottle girl. Mbadde sibumanyi, mbadde manyi nti naaba waitress ate era be basitula. Aba waitress babeeramu kubanga ebbale. Omusajja wakusitulaga yabadde yanyweddemu dda. Abakusitudde abeera bouncer, mukwano. Anti wawe yeetegula n'oyitako ne bottle. Tosobola kugwa, anti oba bafuna nnyo abantu abali qualified, nga lwaki bouncer weetega? Accident tebaako bwa qualification naawe. Mukwano, anti ogwo otereeza bottle. Anyway, kale tunaddamu. Kale. Amiina. Amiina.